ngabuli jo wano kumayengo ga Delta TV tukole buli lunako roksa tunorokna ebeda programa wakule nume yetabwa mu abavunkanya benja ulo ngolwalero lulubadde oluvunkana oludirira olusembayo ngaitawo kubavunkanyi bano yegatta butelevu kumpaka ezakamalirizo eziliyonga ennaku z'omwezi kumi omwezi ogujja. Kubavunkanyi b'olwaleero kubaddeko nakanjako Aira kosana kato na Saka Rashida nga bano bonna bayizi ku Kalanamu Secondary School, Sebuma Edward n'ensobi ya George William. Bano basitanye n'ebibuzo eby'enjawulo omuli ebyobuwangwa ennono ebyafaayo n'ebirala songa abandi obubonero obwedda bubeegaana ate abalala ne babuwuuta buva. Tegukyama mugongo oba ssemutego tegulwala mugongo katonyeze katonyeze lugwayo lutya owaayeuyaniridde onoomalako ssemutego tegulwala mugongo ekibaagu tuma tegunnakikwata obubonero obutwale mbuyanze Sebuma alonze ono ani ono njagala owulirize mpolampola mpa emitendera egiyitwamu okubika omuntu emitendera egiyitwamu okubika omuntu okumuzinga kyerondera gye bigweredde nga Sebuma Edward n'ensobi ya George William be bayiseewo okwesogga oluvunkana olw'akamalirizo oluvannyuma lw'okufuna obubonero obusukkulumye ku bwa bannaabwe. Nze ensobi ya George empaka ez'olwaleero bannaayi ziri zibadde zaakaasa mmeeme mbadde simanyi nti nziyitako naye Mukama annyambe ne nziyitako era ngenze ku luvunkana olwa fayinolo. Nze Sebuma Edward olwaleero lubadde lunaku lwa kufana kuwona bbanguliro likalubi era likaayokira omususa ebibuzo bibadde bikaawu naye twebaza Namugereka nti tusobodde okuyitawo. Abavudde mu mpaka zino nabo baliko bye boogedde. Nebaza abasomesa bange naddala omukulu w'essomero kuba yansomeseza ddala Oluganda. Mwebaza kw'ekyo kyakoze singa sikulonda mbadde ngenda kuyitawo era nsuubira nammwe mu kirabi. Anjako Aira nga ebbanga eryo terigenze bulungi kubanga tuvuddeko ate ffenna singa omwabadde asigaddeko twandibadde tugumirako awo naye ffenna tuvuddeko. Nsinga okwebaza omusomesa wange ddala omukulu w'essomero atusomesa Oluganda n'omwami Luyimbazi Moses nebazadde bazadde bange. Ebbanga litambudde tuvuddeyo nga luli mu kiyongobero lwa kubanga waliwo omuyizi gwe twali tusibiddeko ffenna ffenna essira atukoze bubi nnyo ddala naye ebeera nti munnange ebeeramu emikisa alusabe Katonda nti omwaka ogujja ajja tutuukako fayino atwale ekyo ekirubirirwa kye naye nga munnange nyongera okwebaza alabi ba Delta TV mweyongere ddala okwekuumira ku TV yaffe eno n'okugobera programu zaffe ffenga aba Henry Modern Drinks tetujja kwawukana na programu eno Awakula Ennume naye nga ebbanga lya leero telimpisizza bulungi naye Katonda bw'atyo bw'akoze ki Katonda bw'atyo bw'ageze. Neetaba mpaka za Awakula Ennume naleeta abayizi bange babiri naye baviddeko ku mutendera ogudira ogusemba fubye okulaba nga mbatendeka naye Katonda yayinza okuba yasalawo nti nojja kukoma ku mutendera guno wabula nkyalina amaanyi kubanga gwe mulundi gwaffe ogubadde gusooka ate kano kazannyo ka bwongo manyi nti n'omwaka ogujja nsobola okuleeta abayizi ate abalala oba oliawo nitusitukira mu kyapa. Sabalamuzi w'empaka zino Salongo Lusiba Jimmy aliko byatubuulidde. Olwaleero ebbanguliro libaddemu ebbugumu naye abantu abamu bannyogoze kubanga abawagizi abasinga amaanyi gababadde nnyo mu baana bana bakalannamu ensiisi naye bwebitu bwebibanga bya mukeeka olwaleero Sebuma Edward ayiseewo n'obubonero 3 mu 1 ate ne mwana mulenzi nsobya George n'obubonero 2 mu 8 kati bo balindidde luvunkana olw'akamalirizo nga 10 naye abaana bano tubazaamu amaanyi era ennaku z'omwezi nga 10 bajja kubaawo ababasuubiza ebirabo byabwe mu bireete nga 10 bajja kuba webali kakati
semifaini ndala bweguba mupira ya ancha tulina Kalisa Gonza Gambeja tulina ne Kalisa Gonza Gambeja tulina Kayondo Livingstone ne Nsubuga Musa twagala ka bantu babiri begate kubabiri abalero ate enaku zo mwezi nga 10 embwa yesigame nyama olunaku olwencha lweluvunka na olusemberayo ddala nga banaitawo bakukwatagana nabo abaisewo olwaleero okwetaba mu mpaka ezakamalirizo ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogujja wano mu kibangirizi kya Delta TV Tukole Lubega Sadati Delta TV ya Masukulu.